wakomyewo obuddayo omawo nenzirayo. Bannange mwenna ndi musanyufu nnyo okubalaba wano. Bannange ekitalo nnyo ekyokugibwako omusajja Alex mumanyi nnyo, yatandika ffe weetuli, naye ng'ekizibu kye kiri kimu kyokka, tayagala muntu yeemoolamoola, tayagala muntu yeeragalaga. Ekibi kye oba ekirungi kye tajja kugamba nti nga onsanyusizza nga tasanyuse. Twazannyanga nemumala okuzannya, twazannyanga omuzannyo ku theatre nga ku Monday oba ku Tuesday tujja kubeerawa, naye bwaba omuzannyo yagulamu yaganza kuwantama oyimba buyimbi oba oli muyimbi tukuwa endongo, naye nze ensanja eyo sigitegeera bulungi, neŋŋamba omusajja abadde ki, naye ogenda okwekanga nga kyekituufu. Era enkomerero nanoonya producer nannyongera amaanyi n'enzannyo. Alex abadde muntu omuzibu ennyo, atalina kigambo kyatayagala n'asirika. Ate bw'aba takwagala tolowooza tajja kwekweka eri, ajja kuganze sikwagala era nze tonva mu maaso. Ekyo Alex kina kimwagalako nnyo. Alex tuzannye wano, tugenda Embaale, tugenda Ejjinja, tugenda wa. Alex mukulu, nze sigwa Charles Gono ŋŋamba wali omulabyeko Embaale, tazanyirangako Masaka, azanyira mu kifo kimu National Theatre. Era nga ffe tugenda Embaale n'omwewaana omusanga yali ku theatre, ne balimuwa ku theatre ajja okuzannya omuzannyo gye n'abantu standard ye ate n'agikuuma siru. N'olwekyo tuviiriddwako omusajja abadde mu Nakatemba. Bannakatemba abasinga tuli bazibu, akugamba akazannyo kaffe kanyumye nno munnange webali kuzannya, ate bwagera nasanga katenanga kapapali babazanye biki, naye Alex ng'akugambirawo olwo mbuwazanye mwazanye eki obuda olwokuba oli mu Nnyarwanda omala kabuukabuuka sebo ng'amaze. N'olwekyo Alex nga ffe mu luli twasolokanga kukirabanga ekibi, naye bambi abadde yali musajja omulungi, agamba nti no neeba no, agamba nti yes neeba yes. Era tusaba Katonda amusonyiwe ebyamusobako, ate ne famire ye Allah agigumye. Bannange mwebale nnyo, mwebalira. Saagala kwogera bingi nnyo kubanga mpadde akazinda alatandika okuntunuulira, onoosulawo mwebale nnyo bannange. kalirika papa alitujjamu engalo kakati abo emyaka mingi nga bazanya emizannyo ne kate bakyazanya. Njagala ate okuyita abaatandikira ddala